Pulezidenti Museveni yayanjudde ezimu ku nteekateeka ezigenda okuyitibwamu okutumbula ebyobulamu mu ggwanga omuli ey'okwongera okubunyisa obutimba bw'ensiri kikendeeze ku musujja gw'ensiri era ng'obutimba obukadde 21 bwe bugenda okugabibwa n'okuzifuuyira. Abyogeredde Ssekanyonyi mu disitulikiti emiti yana bw'abadde alambula ku bazirwanako mu kitundu kya Luwero Triangle. Twagala okumalawo ensiri zino kyekigenda okuddako ka tugenda kutandika n'obutimba olw'obutimba obukadde 21 bwe tugenda okusaasaanya mu bukozesa oluvannyuma tugenda okutta ensiri zino tunaaba okumanya okuttiramu ensiri zino ziggweewo obutimba bwe bunanja bananga tebukufuula bwa mbaga abaubadire obutimba obw'ensiri ne babwesiba mu mbaga omu. Abaana b'amasomero bamwaniriza mu ssanyu ne bamuyimbiramu ennyimba ezisiima ebintu by'akoledde ekibiina kya NRM n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Alabudde bannayuganda okubeera abeegendereza ku ndwadde ez'ekikaba ssaako n'akawuka akaleeta mukenenya. Ekyenziku omusawo abudde Amerika najja wano ne yeewuunya abantu abalenzi. Akuutidde abato okwenyeera ku misomo gyabwe baleme kukemebwa kugenda mu bikolwa bya kwegadanga nga tebanneetuuka. Abantu bangi kye baakoba bafuna obuzibu naye ku luno sandyagadde abaana bafa bano bafuna obuzibu kubanga tikyetaagisa. This is totally avoidable. Kino kisobola okwewalibwa. Akyukidde minisita w'ebyenguudo Abraham Byandala n'amulagira annyonnyole ensonga lwaki oluguudo lw'emitiyana lwakolebwa bubi naddala okuteekebwamu obugulumo obususse. Minisita mukwewozaako akkiriza nti kituufu waliwo ensobi ezaakolebwa naye n'ategeeza nga bwe yamaze okutegeeza kampuni eyakola oluguudo luno okutereeza ebyasoba. Nabalagira era ng'era kuddamu okubategeeza ssebo balongoose strips ezisooka naziri enenda zuwa zirongoose era tugenda kitandika. Ku mukolo guno abazirwanako ababadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe Bone Kamoga basiimye Pulezidenti Museveni olw'entegeka zaabwe ez'akasiimo. Pulezidenti abuuzizza ku bazirwanako ab'enjawulo. Ate ebyo nga biri bityo muwala wa Jeno Salim Sale Aisha Kirabo addukiridde abantu b'e Budondo n'ensimbi obukadde 200 zibayambeko okwetandikirawo ebibiina eby'okwekulaakulanya. Abasuubiza weema n'obutebe bayambeko ku kyalo ssaako ensigo ez'ebimera eby'enjawulo okutumbula ebyobulime. Naye nkikoze olw'okukyalo kw'enzaalibwa okukitumbula kiveeyo ng'ebyalo ebirala byenda biri entambuddeko. Luka Kajire ne Dennis Kambogo byosakidde gule ino Kulwabukede TV.